era bulungi naye nja kwogera ebitonotono ekirabe ekiddirira oli mu mbeera ki nga taata essaawa zino okuba nti oviriddwako mutabani wo nga teye firstborn ekyamukisa mubi nti ngabe mujjukira nafiirwa my last born omugenzi Emma kakati ate mu kiseera kye kimu after 9 years I've lost my last born kibi nnyo nyumiddwa nnyo naye tewali kyakukola kitalo nnyo bagamba mukama yaawa era yajjako naye kwegamba ndi musiimu eri katonda eri katonda nti mutabani wangu oli yafa emyaka 29 okifuna kati emyaka 29 ono afudde over 50 so bw'ogenda okutunuulira ebibaddewo emabega senga onoonya abantu abaafa before 24 years osanga nti abantu bangi abaafa mukundi n'olwekyo neebaza katonda okuba nti asobodde okumpa omwana wange emyaka 29 ate at the same time nampa noona emyaka 5 kikulu nnyo bannange n'olwekyo nkyebaliza katonda yadde yaalina okusalawo era yasazeewo n'amutwala obulamu bwe n'abukomyawo okufa kwe kwakusanzibwa nga taata omanyi efudde ng'obudde ndowooza bunaatera okukya mbadde ndi eka ne bankubira nti mutabani wange agenze kakati omanyi kati mu myaka gyaffe gino mubipapiramu n'ogamba kwata naawe oyinza ebigira gye kati kyobola kigenzi gye kati mmaze kutuula waka ne mmala okukakkana naye nkola bye nkoze okujja wano alese kituli ki obadde buki byalese mu famire nga abadde omwana asooka omanyi omwana asooka aba n'omukwano mungi eri bazadde be so abadde mukwano gwaffe nnyo ate ekirungi nti abadde akuza embirowoozo nga osobola okuteesa naye ng'omuntu omukulu nemuteesa n'akuwabula n'okukuwabula n'akugamba dadi nti olumbe lwa gundi tulina odwabya ebintu ebifaanana bwe bityo ekintu gundi tulina okikola bwe tuti kale bwe bityo ebibadde kikyotagenda kweyagala ku mutabani wo ddamu tuwulire kiki kyotagenda kwerabira ku mutabani wo ebbanga lyabadde ng'akyali mu nsi ng'ate mulamu kye sigenda kwerabira gwe mukwano omungi ennyo gwe tubadde naye ng'omwana waffe omukwano omungi ennyo abadde mukwano gwaffe abadde afaayo amanyi ono taata ono maama ono senga ono mwana wa muganda wange ono jjajja so ng'ebintu abikwata nga bwe byalibadde bikwatibwa yes fe nga famire ya Nsemuka TV wamu n'abannamawulire abali wano naffe tunyweruddwa nnyo wamu nammwe kitalo nnyo esebo enteekateeka ziri zitya enteekateeka sofa omanyi kati olumbikidde nti omwana afudde nkoleddewo entegeka mangu ne aba funeral service batwale omufu paka lunaba nga tumaze okukola entegeka ezigenda okukola kyeza okumuziika alina baganda beebweru bakyala beebweru alina baganda beebweru n'abalala bwe batyo betuyina okulinda bamale okujja then tukole entegeka eziranjira ki ezinamuziika oba oli awo abandi yagadde okumukubako erisa evvanyuma n'okumuwerekera mu kaseera kano kalimu bayinza kukola batya bayinza mmusanga omubiri gwe tuteekateeka omuleeta wano ku tuesday ku lwokubiri kati ku lwokubiri bwetunaba tetusobodde nga bali tebannajja then ku lwokusatu era mu aba midiya mujja kuba mutegeeza abantu nti olunaku gundi ne gundi mujje mukubeko eriisa evvanyuma kitalo nnyo kitalo ddala naye mukama yaawa
Ate ya jambo. Amin. Mbera bwe